embeera nga bweri ensonga za Paul Job Kafeero zikyagenda ddala mu maaso era ensonga zino nkakasa nti si mpya oba oziwuliddeko kati era nga omulimu oguliwo kati omukulu minisita Balamu w'abaana yagulimu wakati era ng'agamba nti awaddeyo kyonna ekyetaagisa ng'abaana ba Kafeero abataafuna bwenkanya omulundi guli oguwedde. Bwe mba nkujjukizaako nti bagenda bakola DNA n'eraga nti abaana ba Kafeero abaali basinga obungi ekyuma kyabasuula nga DNA yalaga nti abaana nga bana Kafeero be yaleka era basinga tebaamatira kugenda mu kooti abamu ne bagezaako okufuna obwenkanya ne bigaana kati omulundi guno bagenze wa minisita Balamu asobole okubate nga abayamba. Balamu alagidde nti bagende baziikule Paul Job Kafeero ebyo byonna kubanga Balamu agamba nti Paul Job Kafeero bwe baali ebiseera ebyo ebyedda yamutegeezaako waagi yaleka DNA ew'omusawo omu gwategeezezzaako wano kati era nga bwe binaaba tebisobose nga DNA tekyaliwo balina kumuziikula buziikuzi wano nno n'omukulu bamwita Swaziniga entandikwa ya wiiki eri abafa ba Paul Job Kafeero abaana DNA be yasuula bagenda wa minisita Balamu ne bamuloopera kati olwaleero omukulu bamwita Swazi yabaddeyo kawungeezi jjo. Swaziniga ali mu kuteekateeka y'ekivvulu eky'okujjukira taata we Paul Job Kafeero nga 17 Meeyi kati ebyo byonna minisita yabiyimirizza kati Swazi agamba wakiri ekivvulu bakireke kigende mu maaso ebya DNA binaagenda mu maaso tewali kolaki tewali atidde nga bwe kyabadde sooka owulire minisita Balamu ng'akazaakaza omukulu Swaziniga ulira nawandise ebbaluwa wiiki ewedde nga ngamba director wa CID abayite mwena abaana director wa forensic AIGP mu biru babatwale mu laboratory ya police babajjako ndaga butonde mwena abaana bagamba bali senga oyangamye mulinga abiri kati yali amanyi kubira abaana naye nti bola abalala abajja so abalaba TV zino n'emikutu gyonna abagamba nti muli baana ba Kafeero kino njagala muganda wange Kafeero Paulo Job Prince gyali awumuleki nkoyo okubona gulira ebintu by'abaana ba Kafeero ng'abonaabona nze Kafeero yali mukwano gwange Kafeero dipo nazigala yatula wali owange ntinda omu ku bakyala ba Kafeero birobi nabisirikirwa mukwano gwange n'olwali olwo mukwano gwange so olwendaba ebintu bya Kafeero omwana wa Kafeero baana ba Kafeero bimpisa bubi so Paulo nzijukiranga yakafa waliwo dokita ali wali enajana nkumbi wetwali yange emmere opposite Dr. Kasule yalina DNA ya Paulo nga Paulo ali nsambya yangamba nga ndine senkubuge nangamba ze ebintu byange ndaga mutonde zange ziri nani ne Kasule kasimanyo bakasula kyazi na batazirina government egenda kola kyesobola okumalawo kino ekintu abakafeero babere bakafeero batali bakafeero baleme okubeera bani ogenda kuwulira DNA yasooka yalaga Kafeero abaana baali bana kati abaana bali 20. Balamu agamba ati byonna nga biganye bamuziikule nasabye mwena abaana b'omugenzi Kafeero kisooka mwesolooze kati ngenda kuba olunaku lulala oba olunaku kimbibize baleja laba bwoyo olunaku mwena mujje awulidde mwena mujje mbawe ntwale ku poliisi wali enaggulu babajjeko ndaga butonde bamalozi bajjako bodeyo omugenzi ndi wiringa okuyambako famire kuddamu entaano gisumulula badde mbagizimbe bulungi bajjeko egumba bakabira amagumba ga Kafeero n'abaana ba Kafeero abatali ba Kafeero bakole ki bangamba bali babasaba sente z'okujjayo ndaga butonde zali senemeka bazituwa $1,000,000 ye minisita Balamu Paul Job Kafeero bagera kuddamu bamuziikule abaana beesosola DNA abagiyitako batunda buli kiramu kati bali DNA bwe yasuula banoonya bwenkanya obwenkanya bagenda bufuna batya DNA bali be yasuula tebakkiriza nti ate bakebere musaayi baagala bajjeyo gumba lya Kafeero bwe bagenda okukkiriza ebirala byonna tebabikkiriza. Swaziniga yasanze akadde akazibu nga Balamu amunnyonnyola bino wulira ani yazibawa kakati honorable katona nnyo waliwo omwami bamuyita mwami Nsibuka nze n'obupapula bwange buno okutukebera DNA yasooka ssebo honorable minister twatunda ttaka lyaffe miliyoni ago nkokonjerwawo miliyoni 4 yes lindagaano eno oba ogiraba nansonyiwa engeri gye njikuumye naye yeno gye twatundirako ndowooza olaasenga Nantongo Saro ye yaliwo oluli ne baganda bange kuno kuliko Kafeero Simon Peter Nagawa Elizabeth fenna kwetuli era ne tukkaanya abana abasaining
kuno kuliko abaana abaali basuubira obeera ba administrator kuliko in fact senga yasooka osayininga Nantongo Sarah Simon Peter n'asayininga senga waba yasayininga lwaki senga yasayininga ate ajja wano ng'agamba mutunda ebintu kangende enkola taata kakati tumala otunda ettaka lino tugenda ku ddiini ezino ze minutes zetwatuulamu taata wange nga tukola ki tukkaanya era wotunuulira ku minutes buno bukaddekadde erinnya lye kwe liri senga Nantongo masayiningako abantu beka Kafero Simon yasooka Kafero Dube n'asayininga Kafero Tony n'asayininga Nantongo Sarah n'asayininga Kafero Dube yegwe nedda Kafero Dube muto wange nze Kafero Thomas Swaziniga lyandongo okitegedde ono Swaziniga Kafero kati wulira Minisita Balamu ne Swaziniga akyamukazaakaza byali bitya kuba abafamire bali DNA beyasuula balumiriza nnyo omukulu Swaziniga ne tulinda emyaka ena Uncle Balamu abaana bano baddeyo mu musaayi bajulire kubanga ne kkooti yasala omusango guguno. This is a judgment by Honorable Justice Mulangira Joseph. It is malicious application number 33 lacks merit. It is hereby dismissed with costs to the respondents. Bana abana 10 na bana Uncle wange Balamu zekuita Uncle munansonyola Uncle Balamu bana abana 10 na bana bonna kuva ku Martin Kafero paka ku Joan Mirembe Ntongo bebawo wabira bana abana nti bababbye omusaayi. So the judge decided. After the judge deciding or ordering, netugenda maaso na waita emyaka ena Uncle wange netufuna zino letters. This all costs money. Njagala those people come to account senga wange ngambe tiswazi wafera wote omusaayi. Simya senga Ntongo sijina na jina ze tata nkugambye nti kabadde kaseera kazibu nnyo nga Swaziniga omukulu Minisita Balamu amukazakaza yagezezzaako n'okunoonya ku senga waabwe gwe bayita Ntongo okumubuuza bituufu biri bitya. Senga Nantongo agamba nti ono Swaziniga y'omu ku basinze okutunda ettaka. Swaziniga abyegaana wulira sebo kituufu wajjako caveat ku kyapa ata gye nnoonya wano caveat ngikulage caveat ekyaliko John Mark yagiteekako. So senga wange lekera olimbalimba abantu oli muntu mukulu It's ongoing. 23.7. Zibamala mukayana bukayali muyombera bwerere ekyapa kyammwe kiriko already caveat kweri kyakyuka kirina amanya g'aba administrator kiri mu manya g'abaana bana nganda babiri ba administrator bali babiri. Sorry Uncle Balamu ani nani Nagawa Elizabeth ne Kafero Thomas yegwe yes sir Nagawa yaliwa Nagawa mukulu wange ali wetasobodde kujjali. Swaziniga ye kyasinga okwagala ekivulu kye nga 17 okujjukira Paul Job Kafero yafiira. Ulira wano kyensaba Uncle wange Balamu kyensaba senga wange aveeko obakkirize aleme kuleeta mu maaso go. Muzeeyi waffe we yafa senga wange mwakwata ebyuma bya taata ne mubitwala byonna ne mukola show ne mukola ne kulabako production. Kati nze wenkola show mwejjukira muzeeyi wange Mwami Balamu senga wange mba muyiseeko nnyo. Omukolo gwange gwa kujjukira fundraising naye senga wange bakyusa ekibiina kya muzeeyi wange ne bakijja mu kulabako Gita Singers ne bakituma kulabako production ne batabaala ensi eno yonna nga bakola bivulu. Uncle Balamu nze nkola show ya kujjukira kitange era naawe nkusaba woba osobodde ojja obeewo olabe ebibaayo babawayo abantu bebasuubira nti Swazi afuna ssente nnyingi era nkusaba nga wakola statement luli ebintu bya Kafero music takwatagana na property. Swaziniga gati nno senga waabwe yagamba DNA entuufu balina kuziikula Kafero tewali kirala. Omukyalo oyo mwagale nnyo abantu abaagala mu bulamu. Omukyalo oyo taata wange yamuweererera abaana naye senga Nantongo kyonna Kafero kye yakukola kyogere tugenda kukola ssente tukikuddize senga wange. Simanyi kye yakukola nze sindyoke siina buzibu bagenda kunkebera baganda bange senga yeeyisa bwatyo Uncle Balamu n'obukaka mu senga wo mu ekitiibwa. Abazadde bo bawe ekitiibwa abantu betukuliddemu abo nga batubonya abo abazadde bo kitaawo ne nnyoko omusanga mu ekitiibwa. Omuntu atakwagalira mukadde we Uncle Balamu
lwaki oyagala oziikuula muganda wo Ssenga Nantongo bannaye tubuulire yakukola ki? abantu babangi bajjako sampo. Lwaki yasooka kukkiriza tutunde poloti zaffe? Lwaki wasooka kukkiriza tutunde ebyaffe? Lwaki twamala fiirwa byaffe Ssenga kati atandise okugamba baziikule muganda we naye nga gwe kennyini owaayiriza Martin lutalo lwa kuziikula po Job Kafeero tewayi chance ndala yonna. Minister size kola contempt of court naye njagala final decision iwali wagamba nti bakozesa ndaga butonde siza Kafeero nabo babatuufu tukozesa ndaga butonde yani nze sikinako buzango bala so entana ya Kafeero nzija kuba supportinga wo kusedi nze ebyokuzikula Ssenga wange abirimu ebyokuzikula muzeeyi wange I'm not above the law era ensi etegere nti omuntu ayagala oziikula muzeeyi Ssenga Nantongo Saara nze taata nkusaba nte akasho kange kabeeyo nga 17. aya basi Swaziniga yayagala shoye bagite naye nga ye Ssenga Nantongo agamba alina okumuziikula Kafeero. Ssenga Nantongo waliwo nga batujjako omusaayi oba tewaliiwo Ssenga wange? Ssenga Ntongo okakasa tujjeyo kamera za MBN nga toli mu ddwaliro eryo nga batujjako omusaayi? Ekirala bakugambako nti Kafeero bamuziikuula oba tebamuziikuula n'ogaana oba tewagaana. Abasawo baatugamba Ssenga waliwo tuli bantu bakulu nti basobola okebera Kafeero nga bamuggyeyo oba okebera Kafeero nga bageraageranya ku baana be oba okukwata muganda wa Kafeero ne bamukebera. Bassenga nga weebali ne Muzeeyi Mugerwa. Yes, Muzeeyi Mugerwa waali bo kennyini abo Bassenga mwami Balamu ne bakola we bati temuziikula sweetheart waffe temuziikula muntu waffe tekijalabika bubi. Ssenga Nantongo kamubuuze Ssenga ki kyoyagala? Ssenga ki kyemwagala? Kale so mwagala kati okkiriza gwe nga Ssenga w'abaana tula ne Uncle Mugerwa mukanye mwena aba family Uri ku Centenary